Obulamu bwange busa, obulamu bwange busa. Erinnya ly'omwana wange ne Paatu, Sofiya wange, Sofiya ndi kujja. Tokiwolereza. Omuntu bagambye gundi Obulamu bwange bwonna bufudde. Sofiya, Sofiya ndibeera wa maama, omwana wange mbadde. Walakira alina mmotoka ye. Asanze Kisenge kyange. Mbadde simanyi biri mu kisenge kyange maama. Olaba oti. Ate n'agenda. Era nyongere okwogera eri abatuuze okubakubiriza twekuume n'okwetegereza embeera z'abannaffe. Obulamu bwange bwonna bufudde. Sofiya, Sofiya ndibeera wa maama, omwana wange mbadde mbisuubira. Ne mubuuza ng'omuntu omubuuza nti lwaki osuuze wano? Kankuwa omufaliso nti nedda, kanneebaka wano ku mukeeka. Kati mbu ng'abaana yaggye ejjambiya mu nnyumba zino ye yagijja. Kati abaana ne bamutunuulira, kwono kanneebaka oyo ya gwe baatemye, ojja mwe bantunuulizza eriiso ekkambu nayingira obuliri. Ne tudda mu ddiiro ne twogera, ne mugamba omaze okulya nti ye mmaze, nze ŋŋenda kusiiba. Ne nkwata emmere nga sigenda kunywa kyayi, n'amunywa ku ddaaba. Ne nteekayo ebintu byange ne naaba. Nga kanneebake nga mpulira akulunguta ne bwengoloka bwenkulungu ne mubuuza kiki, najja n'akwata ku bisumuluzo byange ne mugamba atajja mu bisumuluzo byange, mpa ebisumuluzo byange, ne mugamba obitwalawo ekiro kyo ziweza omukaaga kitundu. Kati bwe zawose omusanvu n'amanya nti maama akoze ki. Omwana oli saawuliddeko ddoboozi lye nti ya ekisenge nga omanya ekisiringe waggulu, saawuliddeko ddoboozi. Temudde kubanga naffe yadde atumalawo ng'akutte ejjambiya ye n'agamba mumaze kagenza okusikayo kano ng'atugalulira netuggalawo ekisenge. Twasibyewo n'asindika oluggi ne tusibawo n'ebisumuluzo. Nze nabadde ngenda musenge ndabe nga ejjambiya egalu nti mumaze. Sofiya bamuse. Lunati Sofiya bamuse. Namutema ejjambiya 2 3 oba. Sirina byeŋŋuma. Sirina byeŋŋuma mukwano. Nakugamba dda seetegeera omwana oyo seetegeera omutima gwange mpulira sigumwagala kubeera wano. Lwaki tosulawo? Lwaki tobeerawo? Maama, maama, maama mwanange, maama mwanange naye ng'emmere siigimumme. Nammwe nga bw'omanyi okuzaala. Badde wano eno jjajja ng'agenze mu maduuka ng'amaze osibuuka n'agenda ssaawa 2. Ye ono mutabani we n'ajja ku ssaawa 2:10 ne tubeerawo naye nga bwe yeetala bwe yeetala yamaze n'agenda mu sitoowa n'aggyayo ejjambiya n'ajja nayo ffe nga tulowooza agenda nkya nayo mu nnimiro kuba bulijjo aba agenda mu nnimiro w'agiteeka. Jjajja n'amugamba zzaayo ejjambiya n'agizzaayo bwe twebase n'aginonayo. Kati ne tuggyako amataala ne tuteekako amataala n'agaggyako n'atuvuma mbu lwaki muteekako amataala ennyumba ya banyamu. Jjajja n'agamba mugazzeeko, ne tugazzaako. Bwe twebase n'agajjako, n'agenza ozuuka nga nzikiza, ate mpulira amajambiya agakaaba, nze n'anteeka eno mu magulu wansi ng'akyatema oli. We namaze ne nziruka paka mu kisenge kya jjajja. Jjajja ne muyita, ne muyita, ne muyita, ekisenge tekiriko siringa, tampulira. Bwe yamaze n'aggulawo ne tuyingira ne twesibirayo, ng'oli yamaze dda omutta. N'agamba emufulumira nammwe ngenda bayisaako ejjambiya. Yabadde agamba mbu nno tetulina mizi, twamuyitidde abantu mbu bajje bamunone, twamuyitidde poliisi ejje emunone, mbu tetumanyi. Kyokka ate tetwabadde na simu, mbu twakubye ekiro essimu 6:00 ne tumuyitira poliisi, ate nga tetumanyi na namba ya poliisi. Jjajja n'agamba abaana abatakulinako yadde omusango, abatakuvuma, waaki obawaayiriza? N'agamba nno mwe mudembe okusaaga oli mu mazzi, nga tulowooza azirise buzirisi. Omwana wange, omwana wange gwe mbadde nyina mukulu omuwala Sofia, Sofia omwana wange, Sofia omwana wange nandeka mu bulumi, nandeka ku muliro. Mama omwana wange, mama omwana wange, mwana wange, mbadde seebaka nga simaze kwogera na Sofia. Sofia nange nasoma nga simaze mukubirako, nakomawo ne mmala mukubirako. Amanyi omwana wange mama yatuuse ewaka. Omwana wange Sofia, Sofia ali luddawa? Sofia era mukwano gwange natandikira wanze, Sofia natandikira mukwano gwange, mukwano gwange Sofi. Mama, mama omwana wange, nakuleutuka nekuyita, netuka nekuyita omwana wange, ngandya naawe Sofia. Mama, mama, singa mukama nange ontwala mama omwana wange, mwanange, mwanange, nga buli obeera gwolina okujja kusaza otwale banno basaza enviiri. Mama mukwano gwange Sofia, mukwano gwange, obadde Sofia tosuulirira. Tumunoonyeza n'asooka n'atubula. Oluvannyuma tubadde tugenda, ye yennyini omutemu ne yejjayo gy'abadde yeekukumye, n'ayimirira wali mu luguudo wakati, n'atuyita n'agamba nzuuno mujje n'ejjambiya ng'agikutte aziwanise. Era bwe tumulabye ne tumulwanyisa, ne tubana ne tumuggyako ejjambiya ne tumusiba emigwa, naye ng'alwana nnyo nga alinga aliko ekintu ekimwambadde. Olumaze abataka ne bamunyweza ne tumusiba. Obusungu bw'abataka, yadde ndi deputy defense ngezezzaako, naye nga sirinawo entaasiza. Omusajja atemyetemye omwana ebifiififi, omusingo n'agikuba wali, omukolo n'agukuba wali, mwana muto, situmanyi ebigendererwa byabadde ki. Kale ntufuna ekiranga bwe kinene nnyo ennyo ennyo. Naye bwe bakubye enduulu, abatuuze ne bakuŋŋaana ekiro ekyo, musajja ng'afuuse ensolo, nayala kutema buli muntu, buli muntu, ne bamutaayiza. Mu kumutaayiza naye ne bamukwata ne bamukuba emiggo ne bamusibyawo. Poliisi yagenza okujja nga wali mulamu, naye yafiiridde kabangali ka poliisi. Mbadde sikiwulirangako nti nze oba alina empisa embi, simukwatirangako mu nsobi yonna, naye tumanyi abantu babeereyo nga balina ebintu bakozesa nga situkola ki, situmanya. Naye tukubiza nnyo abatuuze baffe nti abantu baba bakozesa ebiragalalagala, banywa enjaga, bakola ki, abantu batulipootingire, kubanga omuntu ayinza kubeera nga tayinza kukola kintu nga talina ku kikyamu kyakozesa. Nyumira okubadde muntu mulamu nga tujja ffenna, era nga byaddala n'abanyumiza biki biki ne kulosa atadde yesunza okugenda bagende akole kyasiibe nga agenda ennaku zino nga mulwadde lwadde bambi adde awo talina buzibu, ajja kwogera nnyo mbeera mbi ku bantu nga kyalina ayagalizaako ne munne waabe nakyo. Ate muwala wa mpisa, ng'akolagana bulungi ne banne byonna. Kino ekintu banaye simanyi nakumanya, sinza nabalinga kuba n'obungu bwavuddeko dda, sinza kukulimba. Yatemye omwana atalina buzibu bwonna, naye yenyini omuntu talina buzibu. Kwegamba twebuuza nitugamba oba kyabadde ki, situkitegeera bulungi. Baba batukubidde kiro nti mwebe atemye omwana, bagenza okujja omwana mufu. Naye kati okutwaliza ewamu twebuuza ki ng'alinga ayinka ekizibu nga byatulemye okutegeera obulungi naffe abatuuze. Abamu oluusi baba balwadde ba bwongo, oluusi abamu baba beeyambisa ebiragalalagala. So bwe tubamanya, tulina ffe ekitongole ekikumaakuma abantu, bakiyita kya counseling. Tusobola okutuma abantu baffe ne bajja boogera n'abantu ngaabo ne batereeza. Naye mpozi nti ekirala kyenjagala okubakubiriza, naddala mu abaana abavubuka, tukendeeze ku kunywa ebiragalalagala n'omwenge. Okukeera ku makya ng'essaawa nga zino, tuli ku mwenge, tuli ku njaga, tuli mu disiko, tuli waluluddawa, essaawa nga zino ez'okumakya tubeere nga tugenda tukole ekintu ekivaamu ssente gyetuteeka mu nsawo muno, kuba obulamu bwe tulimu, naddala kati fe abali okumpi n'ekibuga, abali mu kibuga, Buli bulamu bwonna bwetaaga ssente okubeera obulungi. N'abeera nga asanjaga omwana omuto adde atemera mu gy'obukulu 16 ng'abadde amanyiddwa nga Nantume Sophia, ng'abadde muyizi era nga naye awangira mu Kitengeesa SL Nyendo Mukungu Division mu Masaka City. Atakomyoko n'ayagala n'okuba nti atema omulala, wabula ye omwana oyo n'abeera nga amusimattukako n'amuyita mu magulu, bw'atyo n'abeera nga ataasa obulamu. Ekigendererwa ekiri mabega we tekinnamanyika, naye kigambibwa nti omwami ono okujja okubeera ewa maama we, yasaba maama we abeere ng'awangaalirako mu ddiiro era waabadde asula akaseera, naye tategedde kiki kimutanudde n'agenda n'alumbagana abaana n'abeera nga atemako omu ssaako n'omulala okudduka. Tukubiriza abazadde yonna gye muli obutasosowaza nnyo baana bamu, kuba kigambibwa nti ono abadde mummy's boy, ng'oluusi tagambikako, ng'amwagala nnyo ebitenkanika.